Bannayuganda bannange mbalamusizza mujje baleke emirimu gigenda gitya gigenze gityo gy'olwaleero kansubire gitambudde bulungi kansubire Katonda akyabakuuma sooka okusaasira abantu mwena ababuliddwako abantu bafune nga temumanyi gye bali nga baabuzibwawo n'abo bonna abasaddaakiddwa oli n'ava buvyeri n'asalako omuntu wo omutwe kibi nnyo olw'okuba buli kintu kyonna ekikyamu ekikwatagana n'obulamu bw'omuntu kizze ku guno omulembe. Abamu gwe bawaana nti mulembe mulungi nti era abamu gubatuusizza we bali batasuubira naye ng'ennamba esinga obungi egwekokkola era nga nange muntwalidde abasajja bo batuliisizza akakanja sooka okusanyukira ennyo ekyo abakulembeze okubeera nti bawuliriza omulanga gw'abantu ne basobola okubaako ettafali nabo lye bakola n'eyo omanye ebiseera ebisinga omuntu wa wansi bw'ayogera ate muba mulina okumuwuliriza. Abantu babadde baludde ebbanga nga boogera bannange mwegatte kati nsooka okwebaza ekintu ekyo ekyatuukiddwako nsuubira n'abalala banaalabira okwo naye nga bwe tumanyi bannayuganda ku luno ebintu si byakuzannya nga bulijjo abantu bonna mubalabire ku bikolwa byabwe. Gwe oli muntu oyinza okubeera nga ndi naawe naye nga tumanyi kyendowooza olina kundabira ku bikolwa. Ekintu ekyo kyayamba nnyo abantu okukula nga buli omu bamumanyi nti ono embeera ze bwe ziti. Kakati waliwo abagenda okutandika okukikuba era tebagenda kukoma okwo ne gavumenti yennyini egenda kufunayo obubinja naye nga bo bweraga nga amanyi gavumenti ngezi bwegulayo abantu abakuba ekintu balina engeri balina gurupu gye beeteekamu. Ffe tetulina ludda siwagira movement siwagira NRM siwagira people power nze ndi awo bwentyo kati abantu abo bajje nnyo abantu ku mulamwa. Bannayuganda bemuwulira abantu aboogera bwe batyo ng'oli agamba nti nze ndi awo sirina ludda njogera bikyamye ate n'avumirira mu abantu kye mubadde musabirira mubeere omuntu oyo nga mumutegeera embeera ze naye nga yo state ejja kubagula ebintu bino ebadde erudde ng'ebikola kuba nange ebadde ebimu ebikola neŋŋamba oba bano ab'opozisoni oba nabo ekintu kino bakimanyiiko naye nga ndaba tebakinyegako. Abantu babatunuuliza kimu tukoze bwe tuti abantu bannange mubafeeko nnyo era kyensooka okukuutira bannayuganda omulanga gwe babateereddewo ogw'okkuba obuseppiti gavumenti ngimanyi wano emisana ejja kubassa kasiiso batandike okujja ekiro babakwate bafuneyo gwe bakwata. Yo gavumenti tekwata mwenna efunayo gwesuubiriza nti eyakikumyemu omuliro kumu abantu ba wansi ate era nammwe mwennyini bwe baba bazze okubabuuza era nammwe temubulamu muyinza okukuba obuseppiti naye ng'ate abamu muli okusipayinga bannammwe. Kati nze bwensabira abantu bonna omuntu wo bw'aba akubuzeeko ng'olaba takomyewo obudde bukedde takomyewo naye nga teyakubuulidde gy'alaze lipootinga mikwano gye buulira minywanyi gye nabo batandikira awo. Eno embeera gye tulimu nze ngimanyi nali mbirabyeko mbimanyi. Abo abasajja oluusi wano olw'okuba kamera weeziri balaga nti tebakufuddeeko balaga ne bakutereka oluusi baba tebakukutte ng'otambula wekka oluusi babaako engeri gye bakukwatamu ne bakukwata ekiro. Gavumenti bwetyo bwe badde egenda emalamu abavubuka amaanyi abavubuka nejja neekwatayo omu abalala ne baggwamu amaanyi nejja neekwatayo omu abalala ne baggwamu amaanyi. Naye bannange mwenna muyimirireewo
munnammwe bw'aba abuze musitukiremu mwenna mukozese eddoboozi limu. Batandise okubuzaawo abantu baffe ekiro, batandise bannange gavumenti etandise okubuzaawo abantu baffe, ebyo mujja kulaba nga biggwawo. Naye buli lwe banajja ne babuzaawo abantu, omanyi bo kati babateerawo akatego. Omuntu wo bw'aba abuze ripootinga ku poliisi, okiraba. Naye ku birina omulamwa omugaso, poliisi tekolagana naawe muntu wa wansi. Naye ate katemba ali mu bo nga bamaze okutuusaako obuvune bakujuliza poliisi. Nze kye kisinga okunkwasa ennaku. Naye baba bamaze okukuba okutulugunya era bakuna engeri gye bakubuuza bwe tuba ffe twakutulugunya wagendako ku poliisi. Mumanye poliisi eriwo nga kifaananyi, baliwo okuzannyira ku poliisi. Kati mwemumuwulira ekigambo poliisi nga mulowooza poliisi ekola ki? Ekola, naye poliisi eba tekola. Kali kaba kazannyo. Era poliisi abantu bannyo bafiiridde obulamu bwabwe ne bakusanga awo ne bagamba woba ogamba nti omuntu oyo yabula wagendako ku poliisi. Kiraba, ne bw'ogenda ku poliisi tewali kyekola. Olaba ne bw'obakubira essimu nga bakubba yeekubuuza oyo akubba ayambadde lugoye ki? Ye akutte ki? Alina ekissi? Ebyo bye babuuza. Kati yesawa mubeere nga buli omu yeetegeerera, buli omu yeebeereramu. Pozi n'ensonga endala, ekintu kino bannayuganda ekintu kye kyasinze lwaki Museveni atufuze gino gyonna emyaka. Alina engeri oba alina engeri oba oba kintu ki kye yatuteeka mu bwongo nti tulinda bakulembeze buli kimu kutulagira. Kati enjala erumya abantu, n'abakulembeze oluusi baba baagala balabe mu abantu ba bulijjo mbeera ki gye mutaddewo. Zino ensi endala tezirinda bakulembeze kasa kikuba nga kikwata ku muntu wa bulijjo. Abakulembeze babeeyungako luvannyuma. Naye gwe omuntu wa wansi aliyo anyigirizibwa, mulina okuteekawo embeera. Kati ekyo Museveni ekintu ekyo kimutaasizza nnyo. Kyova olaba nga n'anyigiriza ate nammwe bannayuganda ne mulinda omukulembeze amale kuvaayo abagambe bannange mukole kino. Okiraba? Ekyo ye aba anywa caayi. Naye mbagambye ekintu kimu, mubeere nga mwegendereza abasajja abo. Bw'aba tebakukutte misana bajja kujja bakukwata ekiro. Bwe banaba tebakukutte ekiro bajja kukwatira eyo mu kkubo gy'otambulira. Ze nkwata zaabwe. Naye okusinga ekintu ekyo kiri nnyo mu Buganda awo. Mu Buganda awo kati kyobudde olaba nga tekitera kumanyika nnyo. Ebiseera ebisinga baagala nnyo omuntu gwe bakutte ekiro. Gwe bakukwata ekiro bakukola kye baagala. Kati kyova olaba nga mubeere nga buli omu abuulira munne amugambe waayo ekintuuseeko okirabye bwe ki abasajja bankoze bwe bati. Sobodde kudda yogera mangu eri abakulembeze eyo babuulire bo batandikiraawo. Naye ng'ebyo gavumenti senga tunaatema emiwaatwa gyonna gavumenti mwezzeemaaliramu abantu amanyi. Abantu ba wansi bo ebiseera ebisinga bannabyabufuzi babanenya. Naye gavumenti erina akakodyo ako. Abantu ebiseera ebisinga babakwata kiro. Nze nali ngambiraba ebiseera basomba ne bayiwa mu biyumba ne bayiwa ekiro bakola nnyo tebeebaka. Naye nga mbeebaza mwenna baganda bange ab'omu kyalo. Bannange omulamwa gwe tuliko mwenna mugubeeremu. Nze ekintu ekisinga okunnuma ye musajja okubafuga emyaka 35 oba okutufuga okutukalakata. N'abeera nga myaka 35 talina kyalaga. Talina kyalaga nti kino kyabakoledde. Alina engombo ye engombo gy'abafugiddemu eyo nti yaleeta otulo. Abantu ne bamuyira obululu. Yaleeta otulo. Ne ndowooza otulo bannange mutuwulidde. Eyo engombo nti yaleeta otulo ye gy'abadde akoleramu ebibye. Mu myaka 35 senga ebintu bye yasangawo nga teyabyonoona nga yayongerako. Olowooza Uganda yandibadde bwetyo.
yesenga engalo zaafuna okumukubira engalo nze ne bwe yandiremedde mbuyinza naye ng'abantu bafuna saaviisi naye saaviisi teri ate n'obuyinza tayagala kubuvaamu kiraba kati kampeni zigenda kutuuka talina kyagenda kubabwa agenda buli kiseera anyumya nguudo nasanga enguudo ziri kilomita bwe ziti kati waliwo n'enguudo ezimu ze yakola ng'ayagala we muba muziyitako mumale kusasula ssente kiraba kati leero agenda kubagamba ki bannayuganda buli kiseera n'ayogera kino nguudo naye n'ebyobujjanjabi teri abaana bafa abazaalibwa abakyala bafa nga bazaala n'okugula obuguzi genereeta okugiteeka ku ddwaliro tasobola n'okugula tractor okugiteeka ku ggombolola nti buli ayagala tractor emukolere ateekemu amafuta egende emulimire ekyo nakyo takisobola yalwanyisa nnyo ebyobulimi amaliriza abisse byeyasangawo abantu nga balima kubanga ffe twalimanga naye tetwafiiranga mu nnimiro ku mulembe gw'Obote buli gombolola yalingako tractor nga tractor gye baginona bakitaffe nejja n'erima ng'obeera mu kyalo omala n'omwezi mulamba nga tolimye abantu abo abalima baabangamu n'ebiseera bye twawummulanga n'okeera kubeerawo obubezi kwetoololerawo kumpi n'olujja nga w'olimira bw'oti ne kati omuntu takyawummula ow'omu kyalo buseera nkumbi todala nga abantu bafe abamu bafunye ebirwadde bye bataalina naye ng'ebyo byonna bannaye mbagamba biva ku bukulembeze bwe munaba temukyusiza bukulembeze bwe munaba temwewaddeeyo tewali agenda kutereeza mbeera eyo gye mulimu kati kiraba nze nange mwenyini ayogera wano ebyobufuzi nali mbitya nnyo kiraba ngera bwe mpulira mukwano gwange ali mu byobufuzi ng'oyo mukyawa siddamu kwogera naye nga ŋŋamba oyo kati ayingidde ebyobufuzi ajja kunzisa naye ffe mu Uganda bakyatubisa amaaso ebyobufuzi byo tetubimanyi tumanyi nti n'ebyobufuzi byabo abaagenda e Makerere tumanyi ebyobufuzi byabo aboogera oluzungu ababeera mu ofisi ebyobufuzi bitandikira kuggwa omuntu wa bulijjo owa wansi ayambala siripa ayambala emivumba kiraba kubanga buli kyokozesa kibeera kya byabufuzi kiraba bw'ogula essaati mu dduuka olina okulekayo omusolo gwayo bw'ogula buli kimu kyoguze mu dduuka olina okukirekako omusolo kati abantu ekintu ekyo babadde batubuzaabuza nnyo ddala gavumenti akantu ako ekakozesa nnyo buli wavaayo omuntu abatangaaza oyo ali mu byabufuzi okiraba boke babadde bayimbirira emyaka gino gyonna gye bamaze mu buyinza newe boyogera ekintu ekiyamba abantu nga babakyusa timing oyo ali mu byabufuzi naye gwe mbuulira muntu ali mu buyinza yali ababuulidde ekintu ekyo n'akibanyonnyola nti ebyobufuzi bitandikira ku muntu wa wansi newe aba akutte bano ba MP nga zaake n'amukuba okumumenya era statement gyavaayo naye agamba nanti bya bifuzi byaba bagira ebyobufuzi bibi tebalina kubiyingiramu bakyatubisa amaaso eno we batubba banaatubba paka ddi
eggwanga tebajja kulikulaakulanya wabula bajja kulitta. Ekisooka omuntu bw'omumalamu amaanyi mu kintu kyonna kyonna ky'aba alinamu essuubi oba omumaze. Kati saa zino Museveni kye kintu ye kye yasooka okukozesa. Ekisooka twalinga tubalimisa. Batumanyi okuva mu famire engeri gy'abantu gye bakwatangamu famire zaabwe. Nkyo bakitegeera bulungi. Bamanyi obukodyo bwonna. Amaanyi gaffe we gali bagamanyi. Nkiraba. Kyovula nga ye bwe yajja mu buyinza yeewoomya olwamala okutuula mu ntebe buli kimu abadde akitta mpola mpola. Naye ng'ate mugezi. Ebitooke ye yaleeta eddagala ne lisaanyaawo ebitooke. Ye tanaba kuleeta ddagala lya bitooke ng'ebitooke weebiri. N'alimba abantu nti mufuuyire emmwanyi zijja kugira. Olwatandika okufuuwa mu mmwanyi, emmwanyi zaakalabukazi, ettaka ne lifa. Naye ng'abantu bo teryalabuka nti omusajja ono agenderera kulaba nti buli kintu kye yasangawo, kubanga buli kimu akibajjeeko. Kati gwe mbulira yakyalina yikaze emmwanyi 5 nga ziri awo buli lunaku anoga. Kale oba mu kitundu nga mulimu abantu nga 10 ku kyalo kyo nga balina yiika 5 ez'emmwanyi, tebakyaliyo. Tekyali aweza yiika 5 za mmwanyi. Mukiraba. Abantu agenza ababuzaabuza. Simanya n'aleese emmwanyi nti ate ziri muzitte, nti ate kati tuleese zino ezibala ennyo. Simanya ate ze ziriko nabyo byajje byafiirawa. Naye lwakuba abantu tebalwawo okumutegeera. Kati abantu bagenza okuzuukuka ng'obudde buweddeyo. Naye ng'ebintu ebyali bituwa amaanyi bye yasooka okutuggyako n'abinafuya. Yasooka n'amanya nti enkumbi egaggawaza. Eyo enkumbi yagirwanyisa. Naye batono nnyo abaategeera lwaki yalwanye batono nnyo abamanyi nti Museveni yalwanyisa enkumbi era n'agisuula. Era enkumbi yagitamya abantu. Kiraba. Kati buli omu yeetamu enkumbi. Kyabudde olaba nga olwaliro osanga abavubuka mu kibuga bavuga boda nga batunze ebijja by'abakadde baabwe. Kubanga ebintu byeyandirimye atunde nga tebikyaliyo. Nze we nalabira omusajja oyo nti muzibu nnyo, twakava mu lutalo oba twakamala omwaka 2 oba 3. Kubanga nalinze ebiseera ebyo nga ffene yali mungi. Nga bwe nzija okulaba bakadde bange twakaddayo tukyetereeza tukyeddaabulula. Kati noze menye gundi ffene wange mujje mu nnimiro eyo mutwala n'enkoko n'osanga Lodi Toro nga tolina kyoyisaawo nga tebakuggyeko ssente. N'emmundu ng'eri wali. Naye ffene abantu nga tebeenyeenya. Omusajja n'agenda nga pulaani ze zonna azituukiriza. Era Museveni pulaani ze zonna azituukiriza. Tatuukiriza pulaani ze yatugamba ng'ali mu nsiko. Wabula ezize, pulogulaamu ezize azituukiriza. Kubanga ekyo kye mulaba olwaleero ye kye yali ayagala. Yali tayagala muntu kuba mugagga. Yali tayagala muntu kubeera ng'ategeera. Naye ebiseera ebisinga omuntu bw'ayogera bino, oba oyo yeesize ki? Oba yeesize ki? Nedda. Nze sikyalina nnyo kiri awo. Okiraba. Nti no mbeeraawo ntiririre nnyo. Era nze abasajja abo baali bandabirawo. Bwe bankwata bandabirawo.
Yodolanga ebanteeka mu kiyumba bagezaako nnyo okunkanga. Kiraba. Naye nga ye puroguramu ze zonna azituukiriza. Kubanga yasooka n'amanya bannayuganda bayimiriddewo ku bulimi, obulimi n'abutta. Obulimi bw'amaze okubutta n'atandika ate okulwanyisa ebisolo. Kubanga abantu ebiseera bye baali bavudde mu kulima nga bazze mu byakulunda. N'ebyokulunda nabyo n'abibatamya, n'abasindikamu ababbi, ne batandika okubatemera ente mu kiraalo ekiro, ne bazitema. Ye akozesa ssente buli kimu. Abababbi abajja okubba ente ekiro temulowooza nti no bava wala nnyo nti babagira babeerako n'ab'emmundu ababakuuma. Naye bwe twogera ebintu bino abantu baba bagamba tetwagala musajja. Museveni ebintu bye yagamba okukolera abantu si byabakoledde. Kati namwe mumulabye embeera zonna z'akoze. Entalo zatankudde nga yakajja ku bukulembeze. Kiraba. Kati omuntu wa Munnayuganda tosobola kumugamba nti olutalo lw'engulu ye yalweteerawo n'akkiriza. Naye nga olutalo lw'engulu Museveni ye yaluteekawo. Kubanga Koni yali mu magye ga NRM. Nkiraba. Koni yali alina okufuna ekifo mu gavumenti. Muddeyo musome hisitole wa Kayiira. Engeri gye yakwatibwamu ne bamusiba ne bamulwanirira okumujja mu kkomera ate n'agenda n'amuttira e Buziga. Kati ye Koni we baamuseera ekifo yafuluma bufulumi ofiisi n'atambula. Kati ekyayamba Koni teyasibira wakaawe. Ne bamunoonya. Okiraba. Kati ye Museveni yamanya nti senga awa Koni obudde okutereera ayinza okukola revenge ey'amangu. Kubanga yali akyali fresh. Kati bo kwe kuteekawo olutalo olwo. Tulwanyisa Koni. Naye abantu b'engulu bonna baababba ente zaabwe. Zente tebaazitema nga zeeruwero we baazikola. Ez'engulu baazisomba batwala mu faamu zaabwe. Naye omuntu bw'oyogera bino nze bannange essaawa zino embeera eno gye ndimu nze njagala muntu anzizaamu maanyi. Saagala muntu annafuya. Era saagala muntu addaawo. Gundi. Njagala muntu nga kati ompa ssuubi. Gwe mpa buwi ssuubi ojja kuba mukwano gwange. Naye bw'olowooza nti ojja kuba mukwano gwange ng'ate onnafuya onzijja ku mulamwa gwe ndiko ogw'okulwanirira abantu. Ng'ojja kuba tosobola. Kiraba. Abantu b'engulu ne bafa. Abantu b'engulu ebisago ebyabatuukako bye byalina eruweero. Abakazi abalina embuto baba baaganga. Naye kati ebyo byakolebwanga nga mwe abali mu kampu temusobola kubaako we muddukira. Ebyo ebimu baabikolanga ng'abantu bakuŋŋaanye bali wantu bangi nnyo bwe bati. Naye baba bakoze ekintu ekyo tosobola kudduka mu kampu. Ekyo kyakuumira nnyo abantu mu kampu. Era baasobola okuwonawo ebiseera ebyo Red Cross bye yasomba. Ng'olutalo lunaatera okuggwa oba nga lubuzaako mwaka gumu.
nenga bajja ne bakubuuza olina abantu bo e Kampala bw'oyogeranga n'obagamba olina abantu bo ng'omanyi n'ekitundu nga Red Cross ekuvuga ng'ekukanyuga waawo. Naye omuntu wa bulijjo yali takyasobola kuva mu kampu ku kino kye yali ng'alaba. Abantu babasaze nga te batugamba wali babaazeewo omuntu akoze nga mulina nga ate bennyini nnyini bajja ne babagamba mulina kwekuumira wamu temutagala okutambula. Nenze ekinnuma nti pulogulaamu zonna ze yayogera ng'ali ne banne talinaako pulogulaamu n'emu gy'akoze. Kyavudde olaba nga abadde mugezi nnyo, buli abadde amujjukiza akwefuulira akusiiza enziro. Wano omugenzi Kiseka yamujjukizanga ebintu by'abeeruweero. N'amujjukiza ebintu by'abeeruweero. Gwe mutunulyemu Kiseka enfaayi gye yafa. Baayawukana kumujjukiza bintu. Era olw'ekiseera bwe kyatuuka ng'ate Kiseka gwe basiize enziro nti yali ebintu by'abantu b'eruweero. Ekyo nno baakyogerera na Luweero. Naye ng'ate aboogera nga tebalina kalandira. Naye ate baganda bannaffe ebiseera bate baanyiigira nnyo Kiseka ne bamulaba ng'omubi eyalidde ebintu. Naye ng'ate omuntu amutaddemu ekigambo nti Kiseka yakoze bw'ati tebamumanyi nejjazaalibwa. Kitalo nnyo eky'omugenzi Kiseka awummule mirembe. Abantu bangi nnyo bagenze bafa bwe batyo mu bintu eby'okuzannya. Abantu bagenze bakyayibwa. Addidde ensobi ze zaakoze nga y'omuntu amaliriza zisiize mulala. Buli kintu kye yasangawo nga kitambula akimazeewo. Omupiira yagulwanyisa. Omusajja yalwanyisa omupiira paka lwe yagusuula. Kati bw'amala okulwanyisa omupiira n'ayagala tufuuke nga Zaire. Abantu babeere nga balowooza musiki yekka. Kubanga ne musiki oyo omuntu bw'alowooza ennyo musiki bwe mutaba bagezi nnyo mukulembeza abafugira omwo. Kubanga mu Butu abantu yabafugira nnyo mu musiki. Ng'ewa mu Butu ne bw'onywa omwenge emisana n'otamira n'ogwa ku kkubo owa poliisi takkwata. Era ne Museveni naye bw'onywa omwenge ng'ova mu music n'ogwa ku kkubo poliisi terina gyekutwala. Naye nga buli kimu kibadde kigenda kiggwawo mpola mpola. Bannayuganda mba muwulira ebintu bino mukomeewo. Uganda nsi yammwe. Ate nze ab'omulembe guno bansobedde. Kati essaawa zino nze wabeerawo omuntu ammanyi. Bwe mba muyitako ajja kuba nsonga mu busonzi lugalo. Agambe wuuyo naye yayogera ku Museveni. Ebyo tebiyamba. Nze kansuubire nti omuntu ali ebweru tewajja wano ng'eka walungi. Era saagala olya nnimbe nti yagenda okujja ku kyeyo ng'awaka watemagana nga buli kimu akirina. Bintu byali byakweyiya. Abamu kale baali babirina bakadde baabwe nga baakola naye nga emirembe tewali. Kubanga e Kampala leero ne bw'onoba otambulira ku bunkenke. Tosobola kutambula ng'olina emitwalo 2. Bwe bakulaba nagwo tosobola kutambula ng'okutte essimu mu ngalo ng'ogenda okola live woti ng'oli mu Kampala ne batagikutwalako.
tosobola kuleka lugoye bweru ne batajja kulubba oba engatto. Nenga ebintu byemulaba olwaleero si bye byaliwo. Bakadde baffe balekanga amasepiti ebweru ne bibeera eyo ng'omutayingiza na bidomola. Ne kati bw'oyogera ku bintu nga bino oli n'abiwulira ng'agamba awona nti baali babisi. Ne kati abaana abagezi nnyo. Nolaba ng'oli omuntu abbye gwawana nti mugezi. Kati ono korona yazze tagenda kuvaawo, tagenda kumugjawo ng'okulonda tekunnaba kuggwa. Kuba kati ye yafunye we yeekwatira ku bisubi. Nga korona akyaliwo. Museveni yafunye korona bannange. Era ye feno gye tukaabira ne mutya nti korona attatta. Ye amwagala. Tayagala agende n'agenda. Mwe mulindeeko bagenda kutandika nabo bennyini okwerwaza bo bennyini abakulu n'abakulu abo. Nti balwadde korona kati senga banaafunayo abali mu gavumenti nga 5 bagenda kuddamu bakole kalantiini. Kati bayiiya kulaba nti bafunye batya engeri gye baddamu okukola kalantiini. Kubanga bwe banaakola kalantiini bajja kumanya teri muntu agenda kuddamu kufuluma, kukuba busepiti, kukola ki. Ensawa zino kyekintu kye bapulaninga. Naye nga pulogulaamu zonna ez'opposition ze bakola nzaagala nnyo. N'ekirala mwegendereze nnyo abaana. Museveni ekintu kye yasooka okukola abantu abasinga yabawa emmundu. Kyenvudde mulaba ng'ettemu lingi. Abo bonna abaana abasinga abamu abavuga boda abakolera state balina pisto. Ne bano baagula essaawa zino n'alabayo omuntu alina bafolowa n'ajja n'akugula n'akulagira kola kino na kino n'alaba ng'okikoze. Ebiseera ebisinga kale bw'oba okutte ku ssente za Museveni nga bakuguze na ssente, ekisembayo baba balina okukuwa emmundu. Naye ate emmundu eyo bagikuwa tebakeera ku makya kugikuwa buwi nti kwata emmundu. Balina okuteerawo ebintu ebikutiisa. Oba bo bennyini ne bakukubira essimu. Obukodyo bw'amasimu obwo nze mbwogerako. Bajja kukubira essimu bagambe gwe waki wava mu people power, waki wajoyininga movement, waki wakola bwoti. Kati bano bannaffe be baguze nga bayisima muzeeyisima alikodinge. Kati bw'amala okulikodinga agende n'akantu ako ku poliisi nti naagenze kuggulawo musango. Kati poliisi aveeyo oba enanga agamba omukulu Yisima yaleese wano omusango gwe nga waliwo abaagala okumutemula. Ab'oludda oluvuganya olw'opposition. Naye tugenda kubanoonya. Obuntu obwo bwonna obukodyo babukozesa nnyo mu biseera wano nga tugenda mu kulonda. Kubanga ono muganda wange Yisima gwe sooka otebereze ebbanga ly'omaze. Lwaki bakuguza essaawa zino mu biseera ebyakalulu? Omuntu yenna neyeegase ku movement essaawa zino. Lwaki olowooza nti bakwagadde nnyo essaawa zino? Oli kanyeebwa. Era olw'ekiseera bwe kigenda okutuuka bo bennyini bakwekolera ekintu bagambe nti gye wava bye bakikoze. Naye nga naawe ssente zikuzibye amaaso. Omanyize kye mbaagalako bo tebapapira bintu. Bajja kusooka babawe time batandika okubakubira amasimu agabatiisatiisa. Mu NRM tosobola kulya ssente notafuna simu zikutiisatiisa.
kati bwe munaloopa ne muloopa ekisembayo nga bo bagamba katubawe emmundu zino katubawe pisto mubeere nga mukuuma obulamu bwammwe kati abo baba bakumaze oba tokyalina bwekyusizo oluvaamu ekiddako nga kampeyini ziwedde olina okusibirako ekyankwanza okusoma ffe bino byonna n'ebintu bye twogera twabirabako nze nabirabako era manyi n'engeri gye bakozesaamu ebintu ebyo kati nze kyobudala nga mbabuulira bano abaana abaguliddwa tebabagula nti no babeetaaga era gwe bw'oba oli eyo ng'oli mu struggle ng'olowooza oliyo nti noyagala Museveni akugule gw'obeera kanyeebwa kaakwonoonera eno gy'ovudde kubanga buli kye banakola kyonna ng'eno gye basiiga enziro naye akantu ako njagadde abantu baffe abeeka bakategeere ate n'ekirala ebintu mutandika okubirondamu babeerewo ebintu bye mumalirako obudde ne bye muleka nga tebibatwalira budde bwammwe kubanga siteeti egenda kuteekawo ebintu bingi ejja kuteekawo abantu okwekuba ejja kuteekawo oli okuva eri akuba emmotoka ya munne ejjinja okiraba ebyo byonna byonna ze mbagambye weebiri kati kambagereze Dr. Kizza Besigye yakeera ku makya n'alangirira nti avudde mu magye n'agamba yafuuse munnabyabufuzi naye mwe mumanyi abasirikale bameka abaafa ku kintu ekyo ye Besigye abaali bamugoberedde n'abaali batamugoberedde mumanyi obukodyo bwe baba bakolanga basajja bato abamu abaalinga mu magye oli yajja nga amugamba mpa ku mmotoka musirikale munne bwe yamuwanga emmotoka ng'agivuga agisibira ku laale za Besigye kumbe ku laale ezo waliyo bambega era emmotoka nga bazikuba ekifaananyi pa nga baddayo mu ofiisi nga bagamba afande gundi yatuvuddemu naye olaba emmotoka ye yabadde mu laale za Besigye bwe bati abasirikale abamu we bafiiriddwa emirimu n'ebifo byabwe kiraba abamu baali ba lefutinanti abala second lefutinanti bwe bati webaze babakola ng'otudde mu ofiisi oli eno owuuba munna akugambye mpa ku mmotoka agivuga agitwala waani ku laale za Besigye n'agipaakinga awo nejjukira bo baalinga tebatunuulira muntu ono avuga mmotoka bo baatunuuliranga namba puleeti ya mmotoka nga bamanyi ne nannyiniyo era gwe omulimu tewasigazanga abamu ne balekayo nga bakyalina mu biyumba 27 naye oli bw'awulira ebintu bino tasobola kukkiriza kati era nammwe abaliyo emmwe n'aba opposition essaawa zino ze muliko obwo obutego bugenda kubeerawo emmotoka temumala gayazi tolina kweggyako mmotoka nti ogiwadde omuntu agikuvugire omuntu gw'obadde okolagana naye gw'oba osigala nga okolagana naye siteeti erina obukodyo bungi ekibanaye njagadde kibeere nga example naye nga byali bituufu abantu baaluuzinga emirimu okuva mu magye kiraba
naye ng'oluusi musajja wattu yali tawagira Besigye, naye ekyo baakimukola olwa tribe. Nga kakakodyo kaakendeeza abasirikale abasinga obungi, era tewaddangamu kwogera kintu na kimu, nga te ne evidence weeri emmotoka yo baagirabye nga bakubuza emmotoka yanoonye eki kulala ya Besigye. Nze nabirimu kubanga nze Kampala nalina obudde bungi obw'ebintu ebyo, nga wonna ntuukawo era nga buli kimu nkimanya. Bino soogera nti nonjogera bya leero, naye kyegamba ngezaako okuggyayo history. Nammwe mumanye essaawa zino nti ono history asobola okukomawo n'okusingawo. Kati bw'oba owulidde ku history eno eyaliwo, ate beera mwegendereza nnyo. Kyegamba ono aba akuzibula maaso, bwe baba bataddewo ekintu ekipya kibeere nga kikuggudde amaaso. Ekyo kye mbadde ngezaako okubatangaaza. Naye nga si kigamba nti mbyogera nti omuntu bimumalemu amaanyi. Bino tubyogera abantu baffe obeere nga kyegamba ne woba olina ekintu kyonna ky'okola ogambe nti kasita nakitegedde, ekijja kijje. Kiraba naye ng'embeera bannange, embeera buli omu agiraba. Nze nsaba busabe ne ŋŋamba Katonda, oliwulira ddi essaala yange? Oba oliwulira ddi essaala y'Abannayuganda abali mu kunyigirizibwa enkya n'eggulo? Kubanga ewataabeewo kikolebwa, baabasajja batumaze. Bano bo bannaffe abagamba nti bali ku pirawo balya. Mujja kutuuka okulya pirawo nga muli mwekka, nga ne bwoba okoze omukolo tokyaweza bantu 20. Abantu bali bubi, teri abalwanirira. Nze sobola kubeera bulungi nga ndaba neiba wange ali bubi, n'oŋŋamba nti ndi fine. Oba olw'okuba twakula tetubimanyi. Olina kusooka kulaba neibawo nti ali bulungi. Nange mbalamusizza, nsanyuse, mwebale kuwuliriza bintu bino. Kuba kati puroguramu enfundikira, kati njagala kugendako ku ky'ettaka. Ekintu ky'ettaka ekyo nkyesibako nnyo. Eky'ettaka kissa, ettaka lyo lissa. Bamaama bataata mwegendereze nnyo. Gavumenti eyagala nnyo ettaka ly'abafu. Era bano ababbi b'ettaka ebiseera ebisinga babbira nnyo mu mannya g'abantu abakulu. Oluusi ayinza okugamba Afande Otafire, Afande Salimu Sale, Afande Katumba Wamala, kati ne boogera ne baminisita wa abazito. Kati gwe nno abadde afunvubidde bw'owulira amannya ago n'ogamba leero luno. Era famire ennaffe ebisaawo ezo zitula ne zigamba bannange tufune atuwa ssente tutunde. Kati olugira nga oli agamba waki tetuguza abo bennyini. Era abantu bangi nnyo batunze ebintu byabwe olwaba abantu abakozesa amanya g'abantu abali mu bifo ebinene. Naye ng'ate oluusi kiba kituufu bantu ba siteeti abamu. Baabwe mba mbabuulidde ebintu bino ebikwatagana n'ettaka. Yo gavumenti
erina Museveni ana ekintu kyakola tasuubira kufa kati yamanya agenda kubeerawo paka naye Museveni yagezaako nnyo okulaba nti abatwalako ettaka. Akoze obukodyo bwonna naye lwakuba abantu balinga ababubuuka ye mugezi ebintu ebisinga abibbira mu paaliyamenti. Ababaka abo abasinga lwaki baagaana ekiteeso ky'ettaka? Yali tannaba kubawa ssente. Kiraba yalaba nga ssente buli omu ze yandimuwadde okuyisaamu ekiteeso ekyo zandibadde nnyingi. Ekyo kyokka kye kyalemesa. Naye saagala muddaawo mugambe nti ababaka balina kye baakola abamu nedda. Abopozisoni batono abandigaanyi. Naye bano be mulonda abagamba nti mulonda ba NRM abo bo yabayiga. Buli kyayagala okuyisaawo amala kubategekera ssente. Kale ekintu ekyo bwakibalamu nti ssente yali tazirine zasobola okuwa buli memba wa paaliyamenti okulaba nti bayisaamu ekiteeso ekyo. Yabanga akanyuga ejjinja mu njuki alabe ki ekivaayo. Era bwe yamala okuwulira amawulire agaavaayo kati yakolagana na bano yateekayo basajja be ku gurawundi abagula amataka. Naye ng'abo abagula amataka nabo babbulooka. Ettaka bw'alikugulako miliyoni 5 eri alitunda miliyoni 15 z'asaba. Kiraba kati ekyo ekyapa bw'amala okukifuna oba tekuli kyapa bo tebeetaaga kumanya. Bo kye baagala nti mu kitundu babategedde nti be bannannyini ki awo. Ate we mubeera mu kitundu kati najja n'agulako akantu ako bwe katyo mwene baba baagala muveewo. Naye muvaawo mutya. Ebiseera ebisinga temumanya ngeri gye mugenda kuvaawo. Kati oli bw'ajja n'agula akatundu ako n'amala n'akafulumiza ekyapa asooka n'agenda ng'agula omwomwo n'amuliraanye. Kati bwe mugaanirawo ebiseera ebisinga ayitamu abo bwe muyita ba LC. Ye kyaba afa kufuna bw'aba tafunye chairman afune owa defense. Bw'aba tafunye wa defense vice we. Si bonna nti yenna abaali ku LC baba aba ayagala nnyo balinamu emitwe gye bamanyi. Kati wa defense oba wera oba vice chairman ng'atandika okumubuulira buli kimu nti awo oyo talina kyapa yasikirawo busikizi. Jjajjawe yafa aludde ebbanga ddene. Talina kyapa oyo aleme nakumalira budde. Ng'amubuuza n'omulala nti ate oli abo bonna tebalina. Kali munange ng'omusajja agenda ng'afuna basaveya nga bajja akantu ke mwamuguza akatono ng'ajja akuba ekintu nga kiyita mu mayumba gammwe. Ekyo kyasooka okubakola nga n'obuyinja babusimba. Kubanga waliwo abamubuulidde nti temuyina byapa. Amubuulidde ne sitoole nti bajjajja bamwe baafa dda si ggwe nannyiniwo naye wasikira biki. Omusajja ng'afunvubira. Naye ng'afunvubira ssente z'olwedda abaazirina ziri awo. Kati bw'amala okubasimbamu akayinja ababadde balina nga mwenna mugamba ffe tetutunda
nga batandika okubabuuza kwero si oyina ekyapa sirina omuntu w'ekyapa naazanyirwako mutule n'omusajja muteese katwembeera nga mubadde abantu 10 bannammwe ababiri ne bakwata ssente ate basajja bagezi nnyo kati asooka n'agula omuntu abo ababiri abasoose n'abawa ssente ze mbadde temusuubira naye ng'ate abantu wabadde alina watono ayinza okubawa $8,000,000 naye okubawa ssente ezo aba ayagala kusikamu 8 kati mwe abasigadde 8 mulina kufukamira mumwegerera n'okumwegayirira ng'alatta olugiramu 8 temufunamu ssente babagula layisi bwe batyo bagenze bababbako amataka gammwe okakananga ettaka lyonna alitutte ku kyalo muvuddeko temumanyi nti muvuddeko mutya ngatandika kubawa $5,000,000 mugenda ogwonoonye woogula nga bawa $10,000,000 genda onoonye woogula naye ng'ate mugenda okulaba nti senga ekintu ekyo mwakitundira wamu mwandibadde mufuna $3,000,000 naye ye bw'agenda okukitunulamu bw'ati ekintu ekyo kyabaguzeeko nga tawezeza na $10,000,000 mwaga abo be bayita ligimu eno eri mu gavumenti bino tebikolebwa muntu nga talina mukono mu gavumenti era ettaka lino balyagala nnyo ono asoose okumuguzaako kapaati akatono ne bwakamuguza $1,000,000 yaba ayina tageti era olutuuka yata ensonga gy'asookerako okubuuza banneyiba balina ebyapa abamwetooloddeawo bonna balina ebyapa bwe muba temulina alina okukola effujjo lino okulaba nti alibatwalako naye alibatwalako mu ngeri ya buyaaye mu ebiseera ebisinga takozesa nnyo n'amaanyi bwe bibeera force awo azimba n'azimba toyireti n'azikumenyako bo bagezi tatawaana naawe ennyumba ayinza obutagimenya naye najja awabadde toyireti yo n'agimenya n'egwamu n'agamba awo wange basooka koonakoona buttooyi kati gwe ng'ate yakubala bizinensi yo n'ebintu bakubala nnyo ne kapito okola mulimu ki anti oyo afumba mmere oyo atunda nnyaanya gwe bamanyi togenda na kumumalira budde bwe batyo babbye abantu amataka ennamba esinga abalala balibbidde wa administrator general kubanga wa administrator general naye ogenda n'oteekayo ebintu by'omugenzi ng'omanyi nga bw'obitaddeyo bw'ojja okubiggyayo si bwe kiri okubiteekayo kyangu naye okubiggyayo olina okufukamira ate n'okufukamira okwo si kwa malusu ziba ssente kubanga administrator general ye buli lw'omugamba twetereezezza twagala obuyinza mutuddize obuyinza ffe twamaze okwesootinkanga famire ate mwenyini nnyini alina ebintu awo byabajuliza nabagamba ate kino oba n'atandika okubawanvuya
mwe lwemba mugenda okutuula lwemba mulina okukola kino n'abeera mu liivu mwemba muli kuddwa kati mugenda okulaba nga mutandika okwekuba nga famire nga mutandika okuyombesa oyo eyabitwalayo wadde Minnesota General. Yegwe ebintu watwalayo byaki? Ye watwalayo byaki? Ye wakola otya? Mwagala kutubba na Minnesota General. Omuntu oyo muganda wamwe si aba alina olukwo olw'okubba lubeera eri. Naye ebiseera ebisinga aba wanvuya diru naye gy'aba atunuulidde eba ya ssente. Kati bo baatuyiga kubanga oleddeko ekipapula by'omuwandiikira oba otaddeko nti wafiirwa muzaddewo nannyini ttaka yafa mwe muli baana n'omuwandiikirako taatawo yaleka abakyala bameka yaleka abakyala bana ebyo byonna ye kigamba aba yamaze dda okulaba kubanga oba maze okumukolera ennamba n'omuwa n'ettoto y'abaana egyo bagyagala nnyo. Naye Minnesota General emisango egisinga gino mukyala ali omu omuntu yafa n'oleka ng'ozadde mu mukyala omu obwo obusango tebubakolera nnyo n'oba waleka ebintu byo ng'oli mugagga. Naye okusinga baagala nnyo bino obadde n'abakyala bana ebyo kasita abiraba ku lupapula wali abakolako naye endi ya byonna ziba ssente okubikutula. Bwe mba temutaddewo ssente abatambuza paka lwe mwetamwa ali ne mutandika kuyomba mwekka na mwekka. Kati bino ebintu mbyogera buli kimu abeere nga akimanyi kubanga byonna nabikola nabibeeramu mbimanyi kubanga nze ababbi lwe baali batufunzizza nange nno nabulako katono okutendewalirwa nga ndaba mbonyebonye nva mu kiyumba ebintu bye bantaddeko ndaba sibitegeera ngenda okuwulira ate baagala kubba ttaka ate baliri bubi era bwe navaayo mu kiyumba omwami yajje yali ayagala okubba ettaka eryo ne yeefuula nkulisaayo naye ng'akolagana n'ab'omu kiyumba kubanga yalinayo muganda we baali bamuyita Ronald Senfuka akolerawo katwe naye ng'alinayo muganda we mu kiyumba Yahaya yali yeeyita Yahaya. Naye kati bwe nagenda wano okulipootinga mu baddembe ly'obuntu nga neemulugunya okumbonyaabonya n'okunkola buli kimu kati omwami Yosebo yajja n'aŋŋamba oyagala kugobesa muganda wange ku mulimu nga talina na nsonyi. Naye ng'oyo omwami ne muganda we baakola ebintu bingi nnyo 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 nnyo. Nze bankolanga bingi naye nze nabakolanga butono naye ne ndaba nga bubasannyalazza ate. Kiraba. Saggwamu maanyi nayongera kutambula nga nnoonya obwenkanya mbufune. Naye navayo obwenkanya nga sibufunye nga ne ssente gavumenti ziyandibadde alina okunsasula nazigobako bazinsasule nga nazo ndaba tezikutuka. Omanyi ebintu bya gavumenti myaka 5 weetawula tebiggwa. Nkiraba. Kati abagagga bwe batwe babba. Naye yali talina nsonyi yajja n'aŋŋamba oli otya biki ogira okulikayo mu kkomera nanti kaakati mbadde njagala tumalirize ate nange olwedde nali musikangamu eriyo ebimu saamulaga nti kyegamba endabika yange oli bwandaba andaba ng'omuntu kyegamba namwanguyira mu buli kimu kuba ekyannyamba nali sikayana nabo.
era nomunakolako meeting ne muleeta ku kyalo ne bamulaba nenze kye nali njagala lwaki namuleeta nali njagala abantu bamulabe bamanye nti yaliko obulabe era n'ayogera ne yeewaana nti wano nze nagulawo ku muyindi omuyindi yawola taata wammwe ssente n'ayogera buli kasasiro yenna ne yeewaana naye bwe twatuuka okumugamba nti aha kannaffe tubadde twagala kukuguza tuve mu kintu otongerayo ssente mmeka yatandika kwetooloola kubanga olwedde abamu abaana be yali akolaganye nabo yali yabawadde ssente kati ng'ebintu ayagala kubba bubbi ne munaye nga Katonda bw'omumanyi bw'ateerabira abantu be enoona gye nalwanamu Katonda yagiraba n'alaba nga buli kimu nkikoze nga bwe kirina okutambula era oluvannyuma namala ne mbawangula naye nga bw'oba olina ettaka lyo kanya kutambula naye oba otuukirira omuntu mu ofiisi n'olaba nga takkoleddeeko genda mu ofiisi endala nange bwe nakola nasooka ne neewuba ku bantu betuwuliziganya olulimi nga tebanfaako ne ŋŋenda ate ku muntu gwe siwuliziganya naye lulimi ate yankolera ekintu n'ebbaluwa n'azimpeerawo nankakasa nti ekyapa kye nnina kye kituufu kubanga olwedde ebyapa byali ebi bibiri naye nga byonna biri ku poloti emu lwakuba omukyala oyo eyankolera ekintu mulandizi nange kamwesigalize sijja kumwogera naye bwe ndiba nkyali mulamu ndimunoonyaako ne mwebaza kubanga oyo yamalawo olutalo naye ng'omanyi oli ku ttaka lyo bakuwuba baagala okukubba tokozesa toka omuntu anakukolera tasaba ssente omuntu akusaba ssente oyo aba mubbi aba agenda kufuula lusuku ate n'ekirala balooya b'omu Kampala nabo babbi bazibu balooya ab'ennaku zino tebakyakolerera linnya oli oluva e Makerere ayagala kuvuga mmotoka ng'erimu SC era naye looya oyo diru gy'alinze ey'amaanyi eba ya ttaka era balooya abasinga bagaggawalidde nnyo mu nsonga z'ettaka ate mu Kampala balooya buli kimu kyegamba ekitongole buli kimu baakitta kubanga era ne mbalooya abo bw'obagendamu abaali abasirikale nabo bayingie bakola zikyemba mu kibuga era Katonda bwakuyamba n'ogwa ku mugundi mu kyemba y'olooya nga yaliko omusirikale oba tonaba nakumubuulira musango nga yatandika okukunyumiza nze nno wano munnange ozze n'akataasa abantu b'ettaka bwe bati nataasa ab'eruweero nataasa ab'egindi nkuba bukubi ssimu mu State House n'ogamba ki kino naye agenda okumala okukuweeyo yonna yonna emboozi ng'akugamba okuggulawo fayiro njagala $5,000 sente bw'amala okuzirya tabaako kyakola ng'atandika kubuzaabuza ebintu bye bitambula balooya bwe munaabeeteekako ebintu byammwe bigenze bw'oba tosobodde kufuna looya mutuufu tomala geesuula ku looya gw'otomanyi genda ku looya ng'omwekakasa
ng'era omumanyi nti mwana waani wa ku kyalo ki wakiribuuza oli akubuulira looya mulungi ali bw'ati. Kubanga kati nze balooya essaawa zino bemmanyi mu kibuga waali omu. Nyinza kugamba Kawanga and Company Advocate. Kubanga bo baluddewo. Kiraba. Baluddewo ate baludde nga bakolera ku bantu nga babateresa n'ebyapa. Naye lwakuba kati ensi yakyuka. Nze kyo njagadde ndabule abantu. Ebintu by'ettaka bw'oba olina ebyapa byo nga gwomanyi obirina tojjayo kyapa kyo gye kiri, kozesa photocopy wojja okutegeerera looya akolera. Naye kasita owulira nga looya agamba leeta origino, gwe looya mugamba ekintu kimu nkolera mortgage ngende ngiteeke ku nsibe ekyapa kyange ngiteekeko. Ne senga looya n'agamba leeta ekyapa ky'origino ngende ngikuteereko eri, oyinza obutakwatamu, ayinza okuwanvuya. Okukakkana ogenda okumaliriza okumuggyako ekyapa ng'omuwaddeko fuuti 5 ku 4 oba 5 ku 5, kubanga oba toyina ssente olugira ng'omugamba looya nkolera ku bintu byange nja kukuyulizaako ekitundu. Naye ng'era yeeba ggoolo ye. Kati n'olwekyo bannange abantu mwena mwegendereza ebintu ebyo. Bw'oba olina ky'okola weegendereze nnyo eyo embeera ereme kutuukako. Nsooka okwebaza abantu bonna ababadde ku social media kuno abawuliriza emboozi eno. Naye nga nsooka okusabira nnyo ensi yaffe. Njagala nnyo buli muntu yenna Munnayuganda tutuuke ku ekyo buli omu kyabadde tasuubira. Tubeere nga ne bw'obeera ku street osobola okutambula ng'okutte essimu yo mu ngalo. Nga ne bw'oyita ku street tokyeraliikirira muntu kufumita kiso. Kigamba n'okwogera obwogezi nagwo guleme kuba musango. N'okwogera ku muntu ndisimanya gundi anjogera nagwo guleme kuba musango. Kigamba ye yensinze gye njagala tukole ki. Naye nga Uganda ssente gye ziri. Abantu tebavuddeyo e Uganda nti ssente zibalemye okukozesa. Wabula omuntu atukulembera ye alina pulogulaamu ze endala. Abantu ayagala babeere baavu lwakuba abantu tebasooka kumutegeera. Nze ekinnuma nnyo nti buli lwajja buli mwaka 5 lwegiggwako asooka kwogerera nguudo. Naye ng'ate n'enguudo z'ayogerera ezimu okuyisaako emmotoka omala kusasula. Ne bali abakulembeze abaliwo baakolanga buli kimu. Ne tebaayimbiriranga bintu bye bakoze. Ne kati ono aliko Museveni okuva yero yajja buli kyakola akiyimbirira. Mukiraba? Kyegamba Bruce yeerabira n'okukola ebirala. Kiraba? Ky'ekintu ekyo. Era ne kati kulaale zino zijja agenda kubeera ng'ayogera ku nguudo. Talinayo pulogulaamu ndala. Kubanga ekisooka tagenda kubuulira nti alina eddwaliro lyazimbye e Luweero. Tasobola kugamba nti ab'e Luweero n'abagulidde generator. Tasobola kubagamba nti ab'e Luweero buli ggombolola balina tractor. Ebyo tabirina. Tasobola kubagamba nti abantu b'eye Masaka factory n'abazimbidde factory. Ebyo tabirina. Era mu mulinda agenda kubagamba ekintu kimu nkyali ku nguudo na security. N'ebyo ebintu abiyimbiridde ebbanga emeka. Nkira. Kale tetugaana. Beera ku security yo n'enguudo
naye ate ssente nazo kyoyagala kyozikozesa. Koleramu abantu nga bayambibwa. Naye gwe omuntu wa wansi buli kamu bakamuggyeko ate bababbako ebintu byammwe mu magezi. Siteeti yennyini yeyagala okubaggyako ebintu mubeere nga temulina bwannannyini ku bintu byammwe. Ekyo mukyegendereze. Wano ali mu kubasiiga kazigo. Kati gwe teebereza ettaka lyonna lye bababbyeko essaawa zino taliwo Abachina ye bayita ba investor. Buli ttaka lye bababbako aliwo Abachina. Naye gwe omanyi Abachina ssente ze bamuwa. Munaagenda okwekkanga bwe muti nga ne mu kibuga temukyalimu. Temulowooza nti agenda kukeera ku makya agule Kampala yenna omulundi gumu. Mbagambye ye tasuubira kufa. Agenda abafunza mpola agula kimu ku kimu. Munaagenda okuzuukuka ate kati munaaba mukyamulwanyisa mutya. Ojja kuba tolina n'amaanyi. Tolina wodda ng'ate oyagala kumwepankirako nti omukube. Ojja kuba tokyalina. Kati amanyi amaanyi gonna ge musigaza bupoloti na ttaka. Senga lwa bubajjako mujja kulaba nga adda ne ku TV ng'abavuma. Awo ng'abagamba omanyi ye alina olugero lwe lwaye n'ekintu kye kyayogera. Temwagala kukola. Naye ng'ate no bababbako ebintu byammwe naye bw'abeera ku TV y'eggwanga temwagala kukola. Enababbako amataka temwagala kukola. Naye ng'eno bababba naye ng'ate akimanyi. Kale bannange Omukama abankuumire tunaddamu nate. Akadde ke nnaaba nfunye nabagamba nja kuba nange nina ettaffaali lyennyongerako ku lw'ensi yange. Mbabuulidde nange ebyobufuzi nali sibyagala nnyo naye waliwo kyegamba ekintu ekikuyitirirako. Empise mu bintu bingi nnyo naye essaawa zino akano akaseera ke tulimu si kaakuddawo kwejjukanya bizibu bye tuyiseemu. Kati essaawa zino kye tunoonya kintu kituzzaamu ssuubi. Buli omu kyaba atunuulira. Omukama abankuumire mubeere bulungi. Bye bye.